Buli mwaka naddala mwezi ogw'omukaaga wabaawo kye bayita okusoma embalirira y'eggwanga oba gye bayita national budget era nga n'ey'omwaka 2015-2016 eri mu kufumbibwa eteekebwateekebwa era ng'essaawa yonna ejja kuba eggyibwako engalo esomwe eri eggwanga ebeera no mu budget bibeera bingiko omubaamu gavumenti okutusomera ebyo bye yakola omwaka oguba guwedde n'ebyo byesuubira okukola omwaka ogwo gwennyini nawa gyesuubira okujja ssente bitundu ki oba sekita ki zesuubira okwongeramu ssente oba n'okendeeza kale olwaleero abateesa baffe abatuuze ab'emukono seeta bagenda kuba batubuulira bo kye balowooza ku mbalirira y'omwaka 2015-2016 naye ngesi atulisimbye ku biki bye basuubira ebyandibadde bisimbibwako nnyo essira gavumenti bye yandisoose okutunuulira mu budget yenu. Gavumenti mu budget twagala singa okuziteeka ku mafuta eyongeremu ssente esalire ku bantu b'omukyala ba wansi parafini bamurega nnyo bagala bamukendeeza keko wansi kale ndaba nga Uganda kyalibadde tereezaamu kati security mu bintu ebiyitibwa ebisenyi kuba ebisenyi byebisingamu abavubuka abatalina mirimu abatulugunya tukola akasente kaffe bakatwala naye nga wasigadde emirimu gyo gitambula kati nga ggwe bannaffe kino omu wawo owulira nti no mutuufu wano mu bajeti y'omwaka guno 2016-2015 buti bandikyusiza mu kino oba kiri kyetaaga okulongoosamu kansooke ne maama wano se bo bajeti bagikole erowooza ku nguudo enguudo bateeke kisira munnange nze ndi ku luguudo luno oluvaawo ewantu okugenda wa ekatosi katosi kisoga katosi Paka nkoko njeru. Nkoko ahano dwe nkoko nkoko njeru no bakola bakalakata. Fwe batu ira fufu. Era ndi awa wonga wakabwa boti weboleza we motoka. Fufu. Fwe no batu tambuza bigere. Ogendo okutuka na wano ikami. Na we no fani. Kwe bale nyonyo. Changudo. Mama ye. Batu kole no lugudo no. Lwa kama lobe miyake ndeka. Na enze esira jenda bali baso kolo kusi ingira kubia. Kubanga okusingira ddala kati abantu batufuddeko naye nga zisi abantu bangi bafudde naye ng'ekibasse kansa obulwadde wa kookolo enze kyenda abandisizaako essa ne baleeta ebyuma ebirungi ebisobola okutunuulira omuntu nga mulwadde ne bamujjanjaba bulungi naawo na bifo ky'okugenda ebweru base baba bali emabega gavumenti wawe besimba essira omwaka 2015-2016 naye kati paliamenti buli mu kitundu ne memba wa paliamenti ateeseza kitundu kye naye kati obuzibu bwe tulina ewaava ekuluda tulina obuzibu bumu bwe buti tulina olusozi baluyita bugiikaayi luli bududa olusozi olwo emyaka mingi kugyesaaliwa telubeerangako amazzi kyokka abantu baliko oko millions ne millions z'abantu oluzozo olwo gavumenti yatuula paliamenti bateesakoko nga baagala bagende batuleetera amaazi amasanyalaze naye nga tetufunangako amaazi tetufunangako amasanyalaze so abantu bali eyo babonaabona mutuufu nze mbadde asaba gavumenti yandibadde tutuukirira ngaffe beebududa oluzozo olwo lwebugiigaaye batufunire ku maazi atiisi baleke ebintu byonna bye bagenda kukola ku luno omwaka guno mbadde nekayiride gavumenti batuleetera amaazi ekisookera ddala batuleko n'emasanyalaze atiisi tweyanziza paliamenti ya muntu wa bulijjo abantu batuwa endowooza zaabwe era nga ggwe ali ku Bukedde TV olwaleero twogera ku mbalirira y'omwaka guno egenda onetera okufuluma omwaka 2015-2016 era nga abateesa baffe batuwulira gavumenti weba eyongera amaanyi weba esimbisira buli muntu mu ndowooza ye nga ye bwakitegeera wawa sana okwonga ebintu ki ebisaana okwongezebwa omusolo era na bintu ki ebisaana okusalibwako omusolo amafuta gasalibwe gongezebweko ate bongezeewa sports betting kale kabiyamba byonona bwono fubuka kyogereko mbadde ngamba nti bongezeewa waawe babasala mu mafuta omusolo ne bakendeeza ku sukaali
neva kendeza ni kumasanyalazi kubanga masanyalazi kakolewa mu Uganda netu gafuna kubei ya wakubu atenga betu gabuza wa gafuna kubei ya wansi bada inga mbabandi kendeza kumasanyalazi ni mbongeza ni mbongeza kubi tuwebili la kizjari ya singa pia sigala chie vitu webite okwechala vya misikosi beti vya wapu ungeza veni ya vitu webi ya mbomuto wapu lichoga mafuta ageta ala gachi nevaga salo kusuru kubanga abantu bani ya mchalo kutubezo wala kwetu saku mafuta kubanga gari waguru inyo Toyanzi zanyo alikubukedde TV 1 pale meti omuntu wabulijjo kati fetu teka teka mbali ya 2015 2016 na yenga jukira budget eno nje tuogerako ebivayo konga embagambi basubira okwongeza no kukendeza basubira okukendeza emisala gy'abasomesa okuva ku butundu 15 ku buli 10 mpaka ku bitundu 25 ku buli 10 bebasuubira era nga okwongeza okuva ku bitundu 15 ku buli 10 mpaka ku bitundu 25 ku buli 10 era nga ne kye bayita administrative oba ebyenkulembera ebyenzirukanya b'eggwanga nayo bisimbiddwako nnyo essira era nga bigenda kuteekebwa mu ssente eziwerako okusinziira ku mbalirira y'omwaka guno ogujja enetera okugiwako engalo wabula katusooke tulabe omukugu ye kyayogera ku nsonga y'embalirira y'eggwanga era ng'ono ye mukulu Patrick Kagenda ng'ono munnabyamawulire mu by'obusuubuzi katulabe ye kyayogera ku nsonga eno. Ebintu ebyendaba nti byali badde bikulu nnyo mu budget kyekintu ky'amasannyalaze gakendezebwe ku ssente kubanga abantu abasinga bakozesa amasannyalaze amakolero gakozesa amasannyalaze amasannyalaze bagasigala nga gali waggulu emiwendo gy'ebintu gisigala nga giri waggulu kubanga kati olaba Uganda tugezezzaako okubaako ebintu bye twekolera nga ffe ng'eggwanga wadde tetukola buli kimu naye waakiri ebintu ebiri bikolebwa ebintu ebisinga obungi ebiriibwa mu Uganda kati bikolebwa mu Uganda tunuulira amata tunuulira ebintu ng'enkoko tunuulira ennyama bintu bingi naye ekizibu masannyalaze gakyali waggulu twetaaga eggaali y'omukka ekomewo eggaali y'omukka ekendeeza ku kumenya enguudo zaffe ensonga endala tulina abavubuka bangi abamaze okusoma abalina okutusikira ffe abakadde be tunaava mu mirimu naye bo tebafunye mukisa gwakutendekebwa mu mirimu kye tuyita human resource development government eyongere ku bungi bw'amatendekero ag'emikono abaana bagende bayige oleme genda ku university osomye bwa engineer naye nga tasobola na kusumulula engineer motoka ebyobulamu yes government egezezzaako naye obuzibu bukyali bw'amaanyi government ginenya abantu bangi kiringa gwe bw'obeera mu maka go olina abaana basoma olina omukyala olina ab'enganda b'olabirira kwegamba olina kano na kali onoonyayo wawe nteeka priority katunuulira ebintu ng'ebyokwerinda eggwanga bwe liba teririna security emala teolina kimu kitambula kyovula nti gavumenti etadde nnyo amaanyi mu kulaba nti tulina security eri first class naye mulundi guno baliitaddemu amaanyi mu byobulamu kubanga twetaaga abantu abalamu bwe basobola okukola ensi n'egenda mu maaso Tweyanziza nnyo ye mukulu Patrick Kagenda era nga munnamawulire mu by'obusuubuzi naye nga naye tayawukanye n'abateesa abaffe nga bwe bawulidde era naye agambye nti basimba essira ku kusala amasannyalaze n'okulaba nga bayigiriza abavubuka eby'emirimu oba kye bayita human resource development nga bwakyogedde naye tetugenda kubiddamu wabula twagala twebuuze kuba ebiseera ebisinga bajeti eno esomwa netugiwulira era babawo ssente oba wabawo ssente z'abapulaniza nti bagenda ziteeka mu kintu bwekiti ne bwekiti ne bwekiti wabula twebuuza lwaki ate we wayitawo akaseera ebintu ebiba bipulaningiddwa mu bajeti obaolyawo tebituukirizibwa nga ebaba babipulaniza newankubadde nga batwala ebbanga eriwerako okuteeka plans oba okupulaninga bajeti eno mulowooza obuzibu buli luddawa ekintu ekisinga ekyo okuleeta ebyo corruption gye tulina mu nsi yaffe n'emitendera egitwala ebintu ebimu ebirina okukolebwa mu maaso baziyita PPD procurement processes ezimu nkalubu nnyo n'ekintu ekyandibadde kigenda mu maaso kiyimirira olw'okuba gundi asika omukuwa gundi mukuwa gundi ekintu nekiremera awo
nebadda mu kooti nebasooka nebawuza ekintu ekintu ekyandibadde nti no kyagwadda webale nnyo kati tukoze tutya okulaba nti no ebiteeso by'abantu abawansi oba naddala aba bulijjo bikoze bitya okulaba nti gavumenti ebiwuliriza nabo naddala mu kwenyigira mu bajeti okuteekateeka bajeti kati nga mulese ebiteeso byammwe tukoze tutya okulaba nti gavumenti ewuliriza ebiteeso ebyo era nebiteekebwa mu nkola ekisooka abakulembeze baffe kagambo ba tebalina ntobo ntobo kwegamba betumala obbalonda tebalina maanyi ago gasobola tebalina magulu ge bayimirirako kusasira ku bintu byetugenze mu maaso ate naffe abalonzi tulina ensobi bwe batugulira sukaali asinza okugula sukaali gwokolaki tutunulidde enteekateeka ya bajeti oba embalirira y'omwaka 2015-2016 naye nga twebuuza nti weewaawo bali mu kugiteekateeka naye naffe ng'abantu banammwe ng'abantu mulina endowooza zammwe nga wetuzireese wano temulowooza ekyandikoleddwa ku bajeti kale twebuuza mikutu ki egyandiyitiddwamu okulaba nga endowooza zino zituuka ku be zinotuukako obanga ebirowoozo byammwe bibeera reflected mu bajeti y'omwaka 2015-2016 nange ndowooza nti omukutu omutuufu ogw'okuyitamu okuwuliriza endowooza zaffe bandibadde bakulembeze be tulondaba abatukiikira mu baya kubanga omuntu owa bulijjo kizibu nnyo okulaba nti osobola okuvaayo n'okakasa abakulu ensonga yo naye bwobanga oyise mukulembeze okuwalonda n'atuusayo ensonga zammwe era ndowooza y'ensonga lwaki tubalonda nze ebiseera ebisinga neebuuza n'okwebuuza lwaki disitulikiti emu ebeeramu abakulembeze nga bana ba MP baki bonna ng'ate owulira abantu bagamba ensonga zaffe tezituusibwayo ng'ogamba nti nno nti tuyitemu ba MP betulonda bajja tutuusiza amaloboozi gaffe abantu ba bulijjo